gangenze na bayinde manikanze ze wano oditv kusurprisinga mwagara wange agambye ki kusurprisinga mwagara wange okay omukyalo oyo yatugambye nkoleka na kukubo e bawe mukubire mu ngiri ya njawulo jebale kosebo olaba pono amanya kange bampita jaxtia waliwo omukyala ava okumpa enamba yo wano nasonyiwa okukubira naye omukyala ono mbadde ndi mumukwana nangamba nze ndi mufumbo nina omwagalwa weyagala kunyigira mujamu nimugamba mpa ku namba yo nangamba oyogera ne bba wange nze nanzikiriza nga nkuwa enamba naye nze mugambye mpa bba omubuuza amannya go ekyo kye sinategeera banna bw'oba ngamba ga mukyalawo nga nze muleka ng'agenda eyebeera mirako nga si mutwala wano wa maama wange my head is too big to be both Butere utubato olikide chatu lesu oliku ODI TV oliku program beta Moments of Love oba gesa umagara wa utegiruti akwagala my program wene ina program ziwa bidizo ka public ni private ilanga nkusaba usuruzi tabamuzo na public ye nujula wa social media ati private vila ya chama nilu nakura liru walu mchara ya gambi tuchuse muko kawasakaba mbatele yoko mumrabe then ndo kenjuri kire e chatu lesi Nyagangenze na bayinde manikanze ze wano ODI TV kusurprisinga mwagara wange byonna ebinavaamu tebivunaanyizibwa ODI TV tujja kwesootinga n'omwagara wange omukyala oyo yatugambye nkoleka naako kukubo bawe mukubire mu ngeri ya njawulo mukubire mugambye n'omukyala gw'ensanze era ngenda kwesa prank ya dendi mu studio sobudde bira kukubo esimu kanjolekize eri omukulu gw'oyita Umaru menya muna nsonyi wa Uganda runta wanya mukone inga tuja gende dao katika nukaka hello jiwa rekosebo inga sikuli edobozi lili wansi nyo ompulira kati yes ompulira ompulira okay amanya kangi bampita jaxtia sebo amanya kangi bampita jaxtia waliwo omukyala ava okumpa enamba yo wano nasonyiwa okukubira naye omukyala ono mbadde ndi mumukwana nangamba nze ndi mufumbo nina omwagalwa nangamba omwagalwa wange bamuyita menya umalu abira yiganga nze tweyagala naye nimugamba mpa ku namba yo nangamba oyogera ne bba wange nze nanzikiriza nga nkuwa enamba naye nze mugambye mpa bba omubuuza amannya go bw'oba ngamba ga mukyalawo nga nze muleka ng'agenda nga si mutwala mutwale Wanji sebo. Hello. Mutwale. Mwetwale rono. Bambi mukazi watunga kwagala nyola baba dagambi alemedde kona nganzi ndi mufumbo. Tochimukola bambi. Ati gulacho kubye. Hanze mukubi nkubye akakasenti nawo omwagala chechimu. Chovola nkubi njabadi nyagala akakasenti nawo omwagala chechimu. Nange agambye mutwale tajja kugumikiriza menya agambye mutwale wululululu omukazi mbasi mwetwa anokafamula no kaka aha omuntu nanyuma berawo ni mu studio nenga mwana mwana musajja atugambye tukoi tuwalire
tuwalire. Okay. Butelevu sigenda kubanga ate endwawo programu njigaddewo nti bangambye mutwale. Yabochi bareko. Ino bubakabwa. Yosh. Yo. Muna msati wa mmeka? Hii. Mitwale tano plane. Mm-hmm. Ata. Kwa hivyo kano? Ekeko. Aha. Akaliko moments of love. Ndaka nukituwa mbadi? Aha. Kati ate extra. Omanyi, guatana fune noti shato mkwano kukuli mwurusubo. Hmm. To inache baita true love. Oh. La baba na. La baba na. Beya gaderu no. Hii. Kuliko omubwat. Sitegezo yomu ye kabu ati guwa yangale. Yeka yeka. Ate mabega. Ni wabeda moments of love. Tufu defu. Eo ya mekolo. Eno ya munana. Omutu wa ini boxing esa wazina ajifuna. Ajifunira wo.